Ndowooza olabye. Gwe ng'oli ku mulimu ogw'amaanyi wano wonna gwakolawo. Nze kugambye wali wona wetukutambuza, wetukutooleza, buli wamu wolabye nze nkolawo, era nze nsiimuula wano, nze fudde eri. Era omulimu gwenkola wano buli omu agamba gwamaanyi, buli butanda nze mbusiimuula, nze ntereeza buli kimu. Awo wolabye wetukulambuza awo no olaba wagambe ofiisi ezimu zibadde nzigale, naye gwe gwolaba nze nkolera ddala, nze nsiimula eddwaliro lino nimpula nga nange nkoye, nze fudde eri. Musajja wattu oli w'amaanyi nnyo. Olaba bulijjo mpitawo ku kagaali nga ndaba mu kikomera, naye nga simanyi mu wanene bwe wati. Nze kugambye era omulundi ogwasooka bwe najja wano ne bampa omulimu, nagenda tuka nga sikyasobola nakutuula, wabula nga ngwa bubi. Wamma! Ng'akooye. Otuuka waka n'olandama n'ogwa eri n'engamba ono yabadde. Aba akooye. Ekyamazima wamma obeera okooye. Era nze nkola nnyo omulimu gw'amaanyi nnyo, nagenda kulaba nga amenyeka nnyo kwe kuleeta mukyala wange ono. Nange Kituufu, muyambako. kituufu, kuba ekyamazima kyendabye okoowa nnyo. Onakoowa nnyo, nze muyambayambako katono, si bingi. Naye nga nze fudde wano neesobolerawo, kati byafuka byangu. Kati bw'omanya ekisooka bwemala kino nzizaako kino, awo biba bikwanguyira. Kati, kati omulimu nagukugukamu, nze fudde eri. Yagumanyiira kati. Naye kaakati waliwo kino ekikazi kye mwaŋŋamba, kino kye mwagala okugoba. Ekyo? Nga sikirabye ekyo. Ekyo sawa yonna kigenda kujja. Olaba mukyala eno obedda kina kijja, obedda kindi busy nga kigamba efudde efudde, njagala kwogerako naawe, nekigamba. Nakijoba. Nze saagala kwogera nakyo ekyo kintu, saagala kyantama, saagala n'okukitunulako. Ogenda ayagala kukola ki? Saagala, temwesembereza n'okumwesembereza. Nga ayagala kugamba ki? Mukyala nawe tetunattabuka, nze saayogedde naye. Wabula ye yaŋŋambye ayagala kwogera nange, ngusimanyi atwetondere ne tumusonyiwe. Nze saagala kwogera nakyo ekyo kintu, saagala n'okumulabako wadde. Irene, okimanyi kyali kyakuntamya kuloopaloopako katuva banna abakyala kundoopa, buli wandoopa wa maamawo, luli nondoopa ewa jjajjaawo, nondoopa mubasengaabo, nondoopa mubaganda abo, nondoopa ekyalo kyonna kyonna. Owulira bye byali byakuntamya mu kusooka, era byozzeemu. Sebo Martin, bwe mba ŋŋenze ewa nnaabakyala, oba ogambye ŋŋenda mu bazadde bange, mu baganda bange, mu basenga bange, ne mbaako ensonga ze ntutteyo, gw'olowooza nti mba ŋŋenze kukuswaza oba mba njagala tutuule tuteese tulabe obufumbo bwe bunaatambula? Saagala kuddamu kufiirwa nga luli bwe nakufiirwa. Kati kye kintwala mu bannaabakyala, si kugamba nti nkuwabira, sikwagala, okwo kwonna kukwagala. Abaganda bagamba atabubira nsiko ye taliira. Naye gwe n'okuyita okuloopaloopa mba nkoze ensobi kya? Irene, ye ensobi gy'okola, buli omu n'amanya ebifa mu maka gaffe, nondoopaloopa buli wamu, buli wamu, ng'omwako tegusirikako. Olisirikako ddi ebyama? Ema byali badde byaffe babiri, naye ogenda oloopaloopa ku kyalo. Katuva n'abakyala. N'abakyala yennyini nyini yajja okutambuza olugambo ku kyalo, oba abazadde bo oba baganda bo. Ntuuke okutambula ku kyalo nga nze nanswalaswala, nga olina wanswazaswaza dda. Nanti abo tebakwatagana mu bufumbo, obalaba kutambula. Ebintu bya kisiru sibyagala. Onsanze ku kkubo nga nnyina omulalu gwe mbinyumiza, onsanze nnyimiriza muntu, ogambye ŋŋenze mu bannaabakyala. Ekintwalamu abo abantu abakulu, mba njagala kubeebuuzaako, batuwe ku magezi, butya bwe ŋŋenda okutambuza obufumbo, tuleme kwawukana nga guli ogwasooka. Kye kintwala mu bannaabakyala. Si kugamba nti ntwalayo lugambo, si kugamba nti ntwalayo kuswaza, mba nkututteyo tugende tugonjoole ensonga. Okirinamu obuzibu we tutuula ababiri ne tumaliriza ensonga zaffe, okusinga okuyingizamu omuntu wookusatu, omanye nti abasatu basattulula. Ensonga zaffe babiri tuzimalirize, era tuli mu laavu. Tewaliwo omusango guli awo, toba nazziza musango mulala, tuli mu laavu. Lwaki otuuka okumpa waabira buli wamu? Okimanyi bulungi ne bwe twabeeranga ku ssomero nze nasembanga, nalwangawo okukwata. Kati kye kintwala mu abo abantu abakulu, mbeebuuzeeko, mbeeko bye mbayigirako, kuba ebimu sibimanyi. Kye kintwala mbabuuze. Naye kati nte nze mbadde sobola kwogerako naye nga tenyina byenkola. Kati olaba ekyo bwe kigenda, nange basobola kunsayiningira ninfuuka omutongole wano. Ne bansayininga ninfuuka owa wano. Kati gwe oyagala kukyesembereza ate? Era wama agende. Kubanga katolaba nakijoba omulimu gwaliko nawe oba ogutwala omulimu ffe tunoonya esente. Nange nesisobola muza, nawe okimanyi tisisobola muza, naye saawa yonna era agenda tuuka wano kubanga era obedda ndi bubi. Kaakati ekyamazima kyendabye wano walabika waliwo akasente. Akasente ko wekali naye era sikangi nga bw'obimanyi engeri gye tuvudde wano. Oyinza okunyamba n'ontuusa ku mukulakulira erwaliro lino? Leka nawe shuti yange savi ate kiki? Oyagala kugula ddwaliro amangu ago? Si kuligula naye mwana. Kati fudde olaba byakagaali ndaba binkooyeza. Ekyamazima nange nandiyagadde tukole wano babiri. Kati mulimu genda musaba mulimu ki? Gwosobolayo mulimu ki muno ddala ddala? Nedda fudde naawe omanyi. Nze bwe kuba kufumba nsobola ofumba. Bwe kuba kusiimuula erwaliro nange nsobola osiimuula. Ate kati oyingirira ono mu kusiimuula. Oba tonyingiridde kuba kati gwe kennyini okimanyi guno omulimu gwange nze ngwesobolera. Era nagambye nze fudde eri sisiimula ne basiimuula. Seetaaga nyambako. Era we obanga oyogera ku kya mulimu twawukana lwa nsonga nti nze omulimu guno ngwesobolera tiwali asobola kunyambako ate kyokubiri nkola na mukazi wange. Ye maama ng'ofuuse wa bbula. Kiki ate? Obwedda nkunoonya nagambye w'omaliriza ompite. Naye obwedda ndi eri nkunoonya sikulaba. Kumbe oli eno otudde. Ate ngunjagaza ki? Olwedde nakugambye nti w'omaliriza ojje twogeremu. Naye ŋŋamba kwomalirize naye ate omaliriza tozze. Gwe gwana atakimanyi nti wemba ntandise kusiimuula maliriza kisiimuula nimaliriza okutereeza buli kimu kubanga Dokita Ben n'amala ajja nasanga sinamala kukola buli kimu gula lufuuse lutalo. Oyagala kungobya? Kati basooke batuviire twogeremu. Naye banange oyo omukazi amanyiira ng'omwagaza ki? Owaaye naawe neesonyiwa nze si ggwe ondeese wano. Kyenkugaana ate kyokukola nakugaana bba wange kumwesembereza naye omukazi gwe towulira. Ate singa mbadde sikwagala Martin sandikututteyo naye ekintwalayo mukwano laavu nkwagala. Ekintu kiri kimu kwata bukwasi kisumuluzo ompe ekisumuluzo ekyange kyokeseemu ompeeko ekyange obeere n'ekikyo nga wenjagalidde mu budde nga ŋŋende w'omusajja wange. Naye maama lwemba nkwagadde nsooke kubanga mutembeeya tembeeya binyeebwa akunoonya. Kyova nziramu okwetegereza nawe oba emize egikulimu gikyakulimu naye bwina gikuvuddemu njakuba naye sigenda kukwaga nga okyalina egyo emize emibi. Babimu kyova nga tugende ewaka naye nga sigenda kukutwala waka kansooke neetegereze ki empisa zo. Naye empisa zo ndala tezinnatereera era okyayagala okuwaabawaaba. Twakaddiŋŋana era ozzeemu okuwaaba gwe omuntu atalina emizi wabaaki? Nkimanyi tolinaamu ssente kankusasulye emmere ogende nze ebyange naawe bikomye tetugenda kuddamu kuwuliziganya toddamu nakukuba ku ssimu yange genda banga empisa ze embi era z'okyalina. Martin ani gw'okyawa ssebo? Okyawa ani? Ugwe. Nze Irene onkyawe. Omanyi gye najja okuddamu okuddiŋŋana naawe? Omanyi gye natambula? Omanyi gye nagenda? Kati kankubuulire ssebo natambula nga ne ŋŋenda ekiboga muntu etwe owulirayo. Nentambula nga nnoonya gwe tuddemu tukwatagane twagalane era ssebo ekyakuddisaamu okudda ewange tokimanyi. Olowooza weereeta weka? Toddangamu nokiyisa mu kamwako. Ogamba okunkyawa bwe nali ŋŋenda entwetwe wamperekerako. Omanyi ekyatwala abakazi bo? Omanyi lwaki bwawasanga nga bagenda? Kati kankubuulire bw'oba osuubira okuwasa omukazi omulala nga si nze Irene weerimbye. Nze Irene bw'oba togenda kumpasa naawe toliwasa. Ogenda kubeerawo kawuulu nga towasa nange nga sifumbirwa. Buli omu abeere nga nedda linda gwontankudde linda nkugamba ebigambo byange. Sente zange naziwayo bwogu nga nkutambulira. Kati njagala nkugamba ebigambo bino ssebo. Tojja kuwasa sijja kufumbirwa buli omu abeerewo nga talina. Okyasanga. Gwe kino ekikazi kyali kyandoga dda. Newandaba omukazi omulala ndowooza ku kyo. Bakazi bonna babadde bonna badduse bagenze ndowooza ku Irene yagenda edda. Kumbe kibadde kyandoga dda bannange akakazi galoga. Nze njagala kwogera na bbaawo saagala kwogera naawe gwe mbadde nkumanyi kati kyoba okola kale sooka oveewo kale tumale kwogera naye kinga tuli wano. Bba wange muveeko yogera wano bw'oba toyagala genda totusanze wano. Ffe tukulumbye. Fudde jangu tugende twogeremu. Ate kati sookuleke byobadde oyagala okuŋŋamba ekirungi byabuwemu bitta bimbulirire wano nga ne mukyala awulire. Bw'aba tayagala agende tasawa. Kale omanyi Fudde ekindeese wooli. Amazima gennyini nkwegayiridde nnyamba ogambe mukazi wo andeke simuyinaako buzibu anveeka neesonyiwe andika nnwanyisa buli kyenkwatako kyonna kyonna najja n'akinzijjako obusente bwange bwe bansasula najja n'abutwala mutufu embeera ngikooye Fudde ddala nakola nsobi okuwa omulimu. Wagumpa. Kati otegeeza ki? Okumuwa omulimu otegeeza ki? Kati omulangira obwo obutama bw'ofutaafuta ng'oyogera kugamba kati gwe wamuwa omulimu. Ebbanga lyonna obulamu bwange bwonna bwonna butambulira wano wano wenzija ekyokulya kati we munannemesaawo ŋŋenda kulyawa. Tolina wammwe dda owamu ogambye tolina odda ddayo owamu. Fudde nkwegayiridde yogera naye nze sibalinaako buzibu. Nze ngamba wootuuse ngenda kukongola agamannyo kati kubanga towulira omutwe gwo teguwulira amannyo ngenda kugajjamu osigaze ebibuno. Kati Fudde eri olaba kye ŋŋenda okukola tuteese. Akasente ke bagenda okunsasula omwezi guno zonna ŋŋenda zikwata nzibawo. Kati mukyalo olaba Nakijoba nga bw'ateeseza omanyi kino kikazi kifuna ssente nnyingi ono gola bafuna emitwalo aga ana kati ebyo emitwalo ana singa aba agatuwadde omanyi nti tuba twongeddeko ku ttafaali lyaffe 40 gonna ate naffe twajja kunoonya ssente. Bw'anaaba ng'akkiriza tuwa akasente ako bw'agambye. Nze sirina naye buzibu. Kati olaba Nakijoba nga bw'oteeseza obadde toteeseza bubi naye otatuukiriza gwe nga bwe nkumanyi twalaba ti mukyala yadde akukolako nenja kwekolerako nze nja kukwata twalaba ti mukigamba tensirise naye bwe naatandika ojja kunkakasa nti Fudde ndi muzibu ndowooza nakukwatamu wakitegeera. Sisobola kwefuula ŋŋenda ziba wammwe munsuubize kimu nti mugenda kunsonyiwa. Gwe muleka yefuule kyokka. Era nze kye mbadde ŋŋamba tumuleke nga bw'agambye ekirungi omwezi gunaatera okuggwako. Akasatiro basatira.